Abaana ba taata, baganda bange ne bannyinaze, mwasuze mutya oba musiibye mutya? Okusinziira ku budde n'ensi, mwolabidde vidiyo eno. Naffe gye tuli alhamdulillah, akyalunze ku Mukama Katonda. Lunaku olwaleero, ndi munyiikaavu. Naye ate ng'ebyobulijjo tubisuubira ebigenda mu maaso mu ggwanga. Suuka Kyagulanyi alina oluyimba baluyita Guma. We yagambira nti bino byewaŋŋambye byankanze. Naye ate si bye ebiri awo ebitiisa kubanga bisuubirwa. Naye nga Frank Gashumba weefuddemu koko. Twali twasalawo tukuwunike tukuggyeko engalo. N'ekirabika omuzimu gwo gukyatulemeddeko gukomyewo mu paati tu. Era y'ensonga lwaki state eri mu kukozesa ggwe Frank Gashumba okusanyaawo obulamu bwa muganda waffe Jakana Nadduli ng'omuvunaana nti musosoze mu mawanga simanya yayogerera abavandimwe. Naye nga ye ali mu Uganda mwe muli mwe mwava eri muli waffe. N'ogamba bannange bwe tuba tusosola mu mawanga musobola okuddako ewammwe ewatali busosoze mu mawanga. Ntero ki emfasayizinga wano nti bw'ova ewa nnyoko ne kitaawo n'ogenda mu maka ga neiba toyinza kukulumirayo mbu bakusosola. Singa mu maka ga nnyoko ne kitaawo waliyo emirembe tewalize mu maka ga neiba. Otherwise nga sinnatandika bakomuredi bange amagye gaffe mwenna mubeere bulindaala omulabe alaba tumuyinze atandise okutuggyamu omu ku omu. Abaganda bagamba nti olusala ebyali ku nkolo lutera okulekera munyeera okwandaala. Kaagali ne Museveni today alinganga yagala ossala ebyali ku nkolo mbu tusaasaanye ekitagenda kusoboka. Njagala nkugamba ebigambo bino Museveni mu buli ky'otukola kati otwongera maanyi otwongera buvumu otwongera kuba bumu otwongera busungu. Museveni ng'era bwe nakugamba enjuba yo eri mu kugwa oli mu budde bwo bwakawungeezi ne bw'oneekwata ku bisubi ne bw'oneekwata ku kitengejja tagenda kulemesa oba kuziiza kubbira. Ogenda kubbira essaawa yeetuuse ennyanja egumire. Ogenda kubawamba mu zi drones mu biki byonna naye nkukakasa otwongera buvumu. Nze Yekolera itongwa gwe nnali nteeka feesi yange mu kamera zino nasayininga kufa. Bamama bange be nnafissaawo bakitange be nnafissaawo bakadde bange bonna ku njuyi zombi ebukojja n'ewaffe ku bujajja be nnafissaawo bakaaba. Mwana gweva mu bintu ebyo ogenda kufa naye mbagamba nnasayininga kufa oba kuwona paka nga Uganda enunuse. Kaakati mwami Yoweri Kaguta Museveni ne bw'onookola ki ne bw'onookola ki togenda kutujja ku mulamwa. Ate kye twatambaala tukimanyi. Gana amazzi ge tuwugiramu mawanvu ate makyafu. Eno ennyanja gye tulimu ejjudde zishaka. Tusuubira okumiribwa naye ate bwe tunaaba tetumiriddwa naffe tusuubira okuzitta zishaka ezo. Frank Gashumba kawulu kagezi omusajja akozesa masturbation. Frank Gashumba kawulu kagezi omusajja akozesa masturbation wamu ne mukamaawo n'akyemalira. Yoweri Kaguta Museveni bannange kisa kyaffe obukakkamu bwaffe obulungi bwaffe obugonvu bwaffe temubitwala for granted. Mutuvuma obusosoze naddala ffe Abaganda. Naye njagala
Muna Uganda, ogenengu otunulira regionisi za Uganda sonna. Olaremu aranya Rwanda, banansangwa mu regioniezo, bali bameka. Then, otunulireko ku regioni ya Uganda, olaremu aranya Rwanda, bali bameka. Bwoli sango omunya Rwanda mu westani, oba mu northern. Wallahi aliba agense yo kunonya yo kawogo bana bakola akola yo kutuka abalala babera bambega na ye abanyarwanda abakadde abalina ne kubibanja obasanga waffewa mu Buganda kati simanyi oba ebigambo byonna bye muwogera mubyogera kikula nnenge mubyogerera mu kyennyumi ti abaganda tusosola mawanga nga mmwe bwe mbalaga nti ku ddyo gye muyita kono nga bwe mbalaga kono gye muyita ddyo kubanga wano tewali ggwanga mu Uganda lisembeza ng'Abaganda ne Sheyanas Kalisa eyali abeeri entungamo mu Western Uganda yakyemfasizing n'agamba nti Abaganda okujjako nga babavunaana kisa kwagala kusembeza naye mu Uganda temuliimu ggwanga lisembeza ng'Abaganda. Frank Gashumba, gwe wanyini oine bintu wane wafi mu Buganda. Byotaina, joita, ewamu. Chitawo, ya ine bintu wane wafi. Byatalina, wawe, ruandowe wamu, e Rwanda. Then, omuntu omulungi okusinga fe, mwagalaliwa. Wachinjo kende bigambo bino Baganda bange. Franga Gashumba, Museveni gwali mu kukozesa okusiba Jakana Nadduli. Era gwe yakozesa okusanyawo Jakana Nadduli wali ku boda boda mukama nazabibye okumutta. Era Franga Gashumba, yavayo n'emphasizing singa gwafudde bwe bamuvunaana obusososoze mu mawanga. Bamuvunaana okuvuma abavandimwe. Oba okusosola abavandimwe. Frank Gashumba, nina ekibuuzo nga sinnagenda wala. Bannayuganda bannangi, tusemberera date eyameefuga. Mbu mu Uganda twefuga. Ng'ennaku z'omwezi mwenda, omwezi ogw'ekkumi, omwaka gumwenda, nkaga mu ebiri mbu twefuga naye mbuuza. Ddala kituufu, twefuga. Kubandaba, ebikolebwa ku bannansi olunaku olwaleero byebimu ku byakolebwa gavumenti z'abakabulu mu ggwanga erya South Africa. Nti abazungu battanga bannansi olw'okwogerako ku bibaluma. Ba South Africa bangi bawanikibwa ku bulabba. Abalala bangi basiwa mu makomera paka mwaka gwa 1994 we bafuna obwetaze nga Nelson Mandela ayimbuddwa. Essaawa eno mu Uganda bagamba twefuga naye sooka weebuuze omugwira atandika atya okugezaako okutta munnansi ayogeddeko ku bitagenda bulungi enkya n'otugamba twefuga omugwira era ng'akyempasayizinga nti muvandimwe atandika atya okutwala omwana wa Uganda mu kkooti then enkya n'ogamba nti twefuga abange ddala ddala munnayuganda yali yeefuzeeko era kkooti za Uganda zitandika zitya okubanga zitwalibwamu misango musimanya abavandimwe naye nga basiba bannansi bakosa bannansi kajiri era eyayita omuvandimwe atuuka atya okusanga Jakana Nadduli ku boda boda n'amutomera amutte abange waliwo enjawulo wakati w'enfuga ey'abafuzi ab'amatwale ne bano era njagala ombuulire ggwe munnayuganda munnayuganda yali yeefuzeeko kubanga ndaba abalina omugabo mu nsi eno abalya ku keeki y'ensi eno si bannayuganda. Bannayuganda mu nsi yaabwe batudde ku ccupa ntemeko ate era bakozebwa kajiri. Naye
Chona chechiri, chikuto obudde, chigenda kubuta. Wallahi ya Mungu, bandumwe, chisachafi, mchitute for granted. Chisachafi baganda bafi, mchitute for granted. Era mugenda kusombera baganda bafi, abanya Rwanda, abalina mwako obuntu, akabasa. Kubanga, omusango gwe mese enkulu, gutisa nento. Bwe nsange mese, munyumba, ngorugweru wangi, balulide, wallahi, sitaliza. Jeno nto kanjileke, nkulu, yeyalide, orugweru wangi. Olwale lume mulo wosa, mulo wanyisa, kusosola mawanga. Na yate mukirize, muli mkupromotinga. Okusosola mawanga. Muli mkutu nyonyogera. Owa muli mkutu kwa ataku firingiza. Ezo usungu. Mutuwe soseko. Orutawa. Olina akena na agamba. Abaganda basiru. Nebu obakolachi. Tebanyiga. Na ye. Tianga nyo. Omuntu omusirise. Tianga nyo. Echitonde. Echisirise. Bandumwe tuba sirikide ebanga ne banga na ye chigenda okuva mu yebiraka temugenda kuchaga chigenda okuva mu yebiraka basajja mwe ne bakasimwe temugenda kuchagala mtu tulugunyiza nnyo musi yaffe mtu bonya bonyiza nnyo musi yaffe atenga mwabatu bonya bonya ye mwabantu betwaya gale nnyo. Ye mwaman betuwa sembeza. Ye mwaman betuwa wanebika. Mumiziro jaba ganda. Na yogu nako waliru. Chisachafi mchitute for granted. Omganda agamba. Seka wake weyo lila. Intega kika zikuruma. Omganda yomu na agamba. Gwadja mchalo. Yakuja mchalo. Yakuza mchalo. Omuganda yomu, nagamba, guwa wanyegele yali kusambia. Wallahi ya Mungu, twaba wanyegiri. Na yomu ndabe nyangu, wallahi, muri mukutu sambia. Ekiri, tuwa siri hikide, ebanga dene. Mubi tuko zebio na, ebanga dene. Na yecha amazima, waluwa etsera wechituka. No musiri sanyo, na avamu itigamu. Omukazi ewaka. Omukazi ewaka osobola mukuba no yenda na yata atuka time na gambe chimala chimala nenda akukwatira makansi na akukechulako obusajja kubanga omukushi nze to the wall na nyiga na gamba na yona mukuba alosa sendi punching bag sisobola kumudiza ona ntulugunya alosa sendi punching bag sisobola kumudiza. Olina gamat echimbunanda. Jakana nadu. Kusosola bavandimu. Na yengo nguwebavuma. O kusosola abavandimu. Alimusi. Mumusanze musi. Bamu wa muuli la tuba sosola nyo. Bamu wa muuli la tulibabi nyo. Mugende waka gami. Muga tolulimi. Muga tomusayi. Muga tenyine ziringeze mpunu. Femu tuvire ba nyindo nga singa we mutero kutuvuma. Fababi, nga tera, tuwe isabubi, mutuvire, kumwe, tewali, gwe tuwa kubira kukusimu, ntijango tuvire. Mwajemu mpuguma, nga maziga mukoka. Mwajemu sungana ngembi siso mumsiko. Netuba aniza, netuba webika, netuba wetaka. Netuba wabana bafe. Nemutu wasamu. Netuko Oluganda. Sema gundu. Na yoluganda. Lwetu wakora. Muli mkulumenya. Chokechi singo kube chena. Ntibaganda bafarabu mumu. Bantu barunji. Na ye. Muli mkubati abira. Akalimu obuka. Muli mkubati abira. Akalimu obuka. Na yon ganda gama tiendiga wekote kweti omutwe. Techite geza. Mtiteraba. Mteje zigenda. Endiga wekote kweti omutwe.
Techitegeza. Ntiteraba. Nteje zirase. Wallahi ulichamu tukola. Tuchiraba. Bulichamu tukola. Tuchiraba. Na yei. Echinava muyebiraka. Umuntu wa musirise. Bwasara woku niga. Akumalirako. Obusungu we. Nabagambo mchala wanoba. Chomu kose kuolu siche chivachimu nobesa. Na yebio zomu kola akola. Biebi muletera. Okunoba. Bwabi gata gata nala banga. Tachayinza. Na mwono na kuolu walero. Bia mtu kose kose. Zenandiro ozeza. Ntibi mala. Elalo tuliba zindu ukiriza. Ejo chemuli semba okukola. Siye nsonga ruwati tugenda bazindu ukiriza. Tugenda kuba tuagata gata. Ebi ntu. Binji nyo. Tuba zindu ukiriza. Tuba jewu. Adjakana nadulimu bako zemuti. Kabaka. Saba sa jakabaka mumu wadobu tuwa. Abalangira mubakoze muti takali ya Buganda muri bie takali ya Baganda muri bacheko chokechi singo okunuma embisi jebaita Frank Gashumba nchi damu yuwe pig mentality ekujudi olibunga kutakali ya Buganda kuwazimba mbulira Baganda bameka abaline bia Panama yumba e Rwanda oina farm e Masaka ngera bogero kugamba mbulira Baganda abalina farm e Rwanda mutweso seko mpola njidam mutweso seko mpola mugamba ntu promoting chitabantu jakana yabadde promoting chitabantu na ye ndaba mwamuli mu promoting chitabantu bwekwanga chitabantu chechina abatakuruza ko chijja kujja. Olabe wamwe Rwanda, chaja. Bwechimanga, chitabantu, chechigeno tutakuruza kumbi zimwe, chija kuja. Kubanga, mwe, temuliba anja ulo nyoku. Nafe, tuamala mbuto saba nyape nyezi mwenda angamu. Nafe, tuino musai ngamu. Nafe, tuavamu sexy ngamu. Nimekuloza nti mwemuliba anja ulo nyoku fe. Nti mugenda kututa fenga tusirise busirise. Mugenda kutuwamba nga fe tusirise busirise. Olina yasamirira ng'embizi. Frank Gashumba ekyamukwasizza kuvvoola oba kusiga bukyayi na kuvvoola bavandimu. But omusango ng'ogwo guleetesa drone ne bakwata ng'omuntu tweba omuyiikira. That is the question. Omusango ngogo gulete sa drone ne bakwata ng'omutujju era omuyekera omusango ngogo gukubye emiggo omusango ngogo gukutekisa okutuuka okubanga ovuga boda baagala okutta mulwana ntano zammwe na ye muzistandisi okuzivumbikiriza mu Buganda nga mutusigamu obukyayi na ye kyosiga ky'okungula bw'osiga omuwemba kungula muwemba mutusizeemu obukyayi na ye munaatera obukungula waliwo wano ekibisi musimanya ye Nicolas mugenyi otegedde oli mugenyi otegedde oli mugenyi mu Buganda weyise ng'omugenyi leka kwagala kukozesa toyi ya mu kisenge kyange. Otegedde munnangi. Otegedde. Otherwise obwongo obukulinga ekidoli kyeruzira. Ojja kifuuwa okizza munda. Gino emisota gy'oli mu kwetiika bagiyita amafuta. Ate era mikubeko. Frank Gashumba tukumanyiko bingi. Tusirikidde bingi. Hebi okwe gadanga musai kuteke dechente giza. Hebi oku masturbatinga. Teni musajja masturbatinga abamu na magizi. O musajja kastata niko oku masturbatinga. Ero buongo we buwa buwada liutinga. Kubanga buli wafurumia ama saga gechi sajja. Ngaka genda buwe. Gatambulira mu buongo. Frank Gashumba. Entegeera yo
entegeera yo era y'abasajja ba masturbating. Omusajja asobola okwebaka ku baana abato ng'ate ba musaayi gwe. Omusajja omufere asobola okutta musajja munne ng'adirinze ne mukazi we batwala ebyobugagga bye. Frank Gashumba, enough is enough. Ojja kuleeta nnyindo yeeyo eringa eggombolola y'ebizibu, eringa kanara, ensingo zammwezi eziwerako ffuuti, akakabuto akakuzimba gatanye ng'akanyweddwa. Togenda kutuleetako buguto bwa malwa. Nywa malwa go kuta, naye togezaako okusiga ensigo gye bayita obukyayi. Ene nsinga si nnyo nga muli mu buyinza, naye ensi efunda nnyo olunaku lwe tuli bagenda okubba otuma. Ene nsinga si nnyo nga muli mu buyinza. Singa nkubuuza bavandimwe kingdom byekukoledde n'ebyokunye mu Buganda kingdom, wallahi ya Mungu Frank Gashumba, teka ku mizani bw'obaamu amagezi, pima pima olabe wa osinza okufunira ebirungi. Ssekabaka weeyulira takulumya enkeeja. Naawe tude oli mu kutuluma nkeeja, naye lindako ekinaava mu yeebiraga. Mutukudde abasiru, mutukudde abaje bammwe, mututulugunyiza, mutuwambye, mutuse. But time is coming. Omujega agenda kugende kololonga mwenda okitoba. Mutujaguza mefuga. Bannayuganda befuga. Ninga twali kwefuze ekoddi. Kubanga bye muli mukola tute tebirina njawulo na bakabu oba abazungu abafuzi b'amatwale bye baakolanga e South Africa. Abafuzi b'amatwale baawanika ba South Africa kalabba. Abo nno be battiranga mu kamera. Naye waliwo be battiranga off camera ne batemula batemuli. Abo nabo tomoni sibala. Abo bangi nnyo sibalwa sibala. Ebyali eyo bye ndaba bye muli mu tukolako olunaku olwaleero. Omugenyi n'ajja mu makaago n'akuweramu amateeka ku ky'olina okwogera. Omugenyi n'aliisa abaana be mpitambi, wabula bw'oyogerako n'akwatirwa ejjambiya. Bw'oyogerako n'akugamba guno musango gwennyini, tolina moral authority eyogererako makaago makaago. Ku bibiibye batayogera bwogezi ttabo, yoyogera ku bibiibye byakukoleddeko makaago. Wemba sirina moral authority eyogerera mu maka gange, ngenda kwogera mu ganneyiba. Zinandirobuuzizza nti ekimala kiba kimala. Mutufu tubaddeko naye mulinde ekigenda okuva mu yeebiraka. Frank Gashumba nina bwino gw'ennyindo okuleeta alimu okwegadanga ku mwana ow'omusaayi gwo. Wallahi linda mu wiiki eno yennyini ku lunaku lwa Sande ngenda kuleeta bwino kwoyo ng'avunaanibwa okwegadanga ku bawala abatanneetuuka ate nga ba musaayi gwe, anti mmwe mwakola akajanja ne mukolekeza saidi enkamba. Tuyinza okuba tetulina maanyi ga Mungu, tuyinza okuba tetulina makomera ne tulina amaloboozi katukulabise. Nabagamba bw'olinnya ku mbwe yeebase n'ogirinnya omukira gwe kuluma guba gusinze gwe. Frank Gashumba nindirira ne bwino owekagadanga ku baana abatanneetuuka ng'ate obalinako Oluganda amaaso ku lutimbe olunaku lwa Sande. Eno generation njamu esobola okulwana. Ze nabagamba ndi musajja musiraamu, liiso ku liiso, luyi ku luyi, teke ku teke, kivumo ku kivumo. Siri mukatuliki, bwakuba lina ettama kyusa ne ku ttama eddala akubi zisiwe ento bwendi. Minisita wa Museveni Severino Kahindo Otapiri yagambye His Excellency Bobi Wine aba ba Ukraine bawagira omenche bakola abaddugavu
Ngolutalo lwa katandika ni ngamba la beno Godzilla King Kong. Bomanche bakola abaddugavu ngolutalo lwa katandika. Aba Ukraine beba tarita nabu Kenya. Aba Ukraine beba tadani cheyune. Aba Ukraine beba ta Franka sentence. Aba Ukraine beba ta abantu kukumi na mnana. Ogutemu, gukabisa, nga kutabanduka vubana guo. Gufunana ba Ukraine, kuta batuka. Ogubi, kabisa, ogutemu, kabisa, nga kuta, abanduka vubana guo. Esa wenu, gwe kukenda gumorobo tataboya. Kuba Ukraine, abata. Abaddugavu umulambo guli mu nyumba yo gunya bogenda kusika mwana wa neighbor oli musiru omulambo guli mu nyumba yo gunya bogenda kusika mwana wa neighbor aba Ukraine beba seba tabana Uganda okuva mwaka gwa jechina nanga muyekera aba Ukraine beba tabana ku 18 November. Aba Ukraine, bebali ngarita ndabu Kenya ni mamuta ni Franka Sentesa ni makumani dani che minama sasi. Bali ba Ukraine, aba kumaya sini kauma. Nze, nkola gana. Nene ibo umutemu. Atusi zo umutemu. Kubanangi. Gani, okola gana. No mwana wakitangi ni nyabu. Eya semuganda wafi. Ebi bibi singana. Aba Ukraine. Baba na mitima jabu myu. Goina guambizi. Mumuina jambizi. Ebi bibi singana. Olokuwa. Muchila banga. Baba tutemu. Mukwatibwa. Obulimawa. Echintu. Chiba tutemu. Muta andisoku jayo atikozi. Protokosi, muta nisotaga njula kubuongo, mutu juki zebibi aba Ukraine. Chokanga, mwe musinga aba Ukraine. Obubi, mwe musinga aba Ukraine. Obutemu. Chokate, muri bakala zafi. Nobutemu mkukula kubakala zafi. Uvuna anoti omwe, okuta, omudugafu. Muri mukwata kuchisubi. But your time is up. Newe muna jeo atikosi. Asa uandikuwa mu Bible. Owa mkuruhan. Owanga Yesu Yazogir. Owa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Te walichiba wonya. Your time is up. Mugenda kutigumbulwa. Te walichiba wonya. Mugenda kutigumbulwa mutuse okusasulira ebibibya mwe byonna byemwakola omanyi ebiseera ebisinga bwoba ku mulimu okola ddala nga sigwa nnyoko oba gwa jjajjaawo oba gwa kitaawo ojjukiranga mu akaseera bwe bali kugoba ku mulimu ogwo kuyibuuzangamu akawunti yange erinako ssente mmeka nina kyabugaggaki nterese kyenkanaki. Nina kachi tude. Beba angoba kenta andikirako. Mwemu badenga mutufugo obumbula no kututa. Temwalo oza kasera kano. Kagenda kutuka. Ngensiyo neba koye. Ngate. Mula wafosiyo neba kuba. Eri rede muna atero kugenda. Kakati. Esa wenu. Temwate ikira tikira. Magenda gamwa. Tugenda kuba sabula. Mugenda kufanga mule ikana. Mugenda kufa ng'empunyi unyi. Mugenda kufa ng'emponga byoya. Mugenda kufa ng'ebijjanku nini. Muliraanwa nywera tujja. Nebona akwate ekisubi. Nywera tujja. Tugenda kubasabatula. Tugenda kubasabatula. Tugenda kubakuba. Babi waini. Hey, Ukraine jowa giro manyara tuga fubeyata. Walutalo wakatandika no mtu nuri gangayo gira aboroga wa sisema. Di Ukraine yata lita nabu Kenya yata dani chevine yata Franka Sentes yata sini kauma yata naba gesera. Yata sweet pepisi.
yeyata sidi waini, yeyata kukumi na mnana. Omusirikale, owa military police, ya kwata batiunu, akatambi mukalina, na jikuba, sweet pepisi mutwe, awe chanja. Situngu biye ntinda. Sala bantu wabaya limu yuku weni. Sala baya limu buka. Ngamu. Kakati. Totu juli disa kuzike mula ambu guwa neiba. Nane chitafe ya fude mnyumba. Lika tukabia chitafe. Mchitiba. Mseveni yako ze statement. Unakuwe jula batiru wa kujukila bench wanuka. Yatiwa. Mwaka. Balu kumrenda. Savu mwebidi. Nagama ya nyingi ya nyabeni chiwanuka. Obane nyabeni chiwanuka. Okukole ya government ya nini. Ngero chanonye ya tabeni chiwanuka. Nabagamba wanoye ya tabeni chiwanuka. Havu maganye hidi ya mii. Kali ya mdo nagamba. Ya nyingi ya nyabeni chiwanuka. Orokuwe leza muka government ya mini. Akinga mini ya lidikiteta. Don't forget. Oye mulembe guwa mii. Yali muyekera. Chivina cha Flonas itanzaniyo chano ni ya tabeni chiwanu kavumaganya mini. Ochamu nonya. Ya tabeni chiwanu ka ya tajwani kagesi kubanga. Ya nukidi ya minitetuwa jana hii. Na ya tira wali umu la mzee ya fila jwani kagesi. Ya tajena ni umu. Ya tamuzata. Seven yo chua kana mtu sigo wa tamuzata. Uchuwa kana munti sikuwa wadao kwa wasirama. Masasi hidi amini kwa jana hii. Uli mkulipitinga bukodi obo. Nanyi higi nanyo beni chwanuka okore ya government ya amini. Gata gata jafuna ansa ni ya tabeni chwanuka. Hidi amini tata nkuku beni chwanuka. Hidi amini tata nkuku jana hii. Oyo. Yabata. Musefini. Guwa bata. Weno hidi amini tali yo. Na ya tebi kura mituwala wanga kujamii. Jebili. Wa mtu umachijambia. Ya temula abe masaka. Kwa jana ye. Musango mpia. Uigusi kari mikandi. Noza mute gede. Ani ya lichijambia. Kumulembe kwa mimi. Ani ya ta. Beni chuwanga. Ani ya ta. Jana ni umu. Jeba na Uganda kumulitu. Zaye kule la itonga. Mulindi ya live ya Sunday. Langa Gashumba kukoze sobwano utonga atobulinako Oluganda. Katu zuzumbe. Sile uruja. Mwela. Tabu za video yenu bagambe nti kusande. Ndeta wabwino wa Frank Gashumba. Uwo kukwata. Obwana obuto. Obuta netuka. Atobulinako Oluganda. Sile uruja.